Yoweri Kaguta bwa Museveni asazeewo emirimu gy'obwa pulezidenti asooka Ajikwasiza minisita w'eggwanga Robin Nabbanja Musafiri agira amukolerako emirimu gy'obwa pulezidenti egy'olwaliro n'egy'olunaku lw'enkya. Saba minisita Nabbanja wakukiikirira Pulezidenti Museveni naye ku mikolo egy'okukuza olunaku lw'abazira ekinaabaawo enkyanga mwenda ogw'omukaaga yagenze mu kweyawulako olw'ekirwadde ekya COVID-19 ekyamukutte. Onakuleggulo gavumenti ng'eyita mu muteeseteese omukulu minisitule y'ebyobulamu Dr. Diana Atwine yalangiridde nti omukulembeze w'eggwanga ekirwadde kya COVID-19 kyamukutte. Museveni mubaka bwafulumiza ku kibanja kye ku mukutu ogwa Twitter agambye nti asazeewo yeyawule yeekuumire maka g'obwa pulezidenti agenda Kasero emirimu gye gyabadde ayina okukola leero n'enkya Ajikwasiza ssaabaminisita Robin Nabbanja Musafiri. Onaku lw'enkya eggwanga lyakujjukira abazira b'eggwanga lino ku mikolo eginaabeera e Luweero era ssaabaminisita Nabbanja yajja okukiikirira omukulembeze w'eggwanga. Museveni agambye nti emyaka 53 egiyise olumulo olukake lwagenze mu leero okubiri okuva mu mwaka ogwa 1971 yasooka okugenda mu luwummulo olw'engeri eyo ng'akwolwo waliwo ekirwadde ekya sayinasi oba ekyekuusa ku kiwanga ekyamugwira.